ne batandika olukwe olulala olw'okumu eliminatinga. So ne bakiyita amasasi ne bakitya kati bwe batyo ne bapenetratinga ne bayingira mu makaage. Bwe bayingidde mu makaage baakolaganye ne meidi we. Meidi we abadde ayitibwa amannya Namubiru Mole. Byenjogera bwe mba nnimba nga meidi we si ye Namubiru Mole. Byenjogera byonna nnimba. Mu abamagye abanoonyereza ab'enganda z'omugenzi baani munoonyereza ekyo bw'aba nga meidi we si ye Namubiru Mole nfe. Era bakayihura ne bawa omuwala oyo byonna byonna ebikola omuwala ye yawadde mukama w'obutwa omuwala bamuyita Namubiru Mole. Ate sige mannya ge omuwala munyarwanda lwakuba amanya Oluganda. Tokolera Museveni nga toliiko mbega tebakikulimba. Tokolera Museveni nga toliiko mbega eiza mu ofiisi, muba escort, muba walabe wawasa, muba antubuwe, muba walabe oyagala. Oteko kubera ko mbega. Omuwala bamuyita Namubiru Mole. Ye yawadde kigundu obutwa nga bwo bwakusirikira wo. Kubanga babadde bamutya nti ayinza okwogera ebintu bino. Tu, waliwo akatu Museveni kaalimu teyeesiga abakulu mu magye. Nti omusajja ono agenda kuyogerako ne banne era basuubira nti abadde ayina be yabuuliddeko abanene mu magye. So ne bamweriminatinga mangu bulijjo mbagamba mujja kugwawo naye Uganda tejja kugwawo. Ntute banga nga mbasisimula nga mbabuulira kubanga ebintu bye bateesa tubiwulira tubimanyi ne mbagamba mwe UPDF musitukaba abasajja batono ne bwe musituka SFC mbabuulira muli awo mwewana musirwala busirwazi bwe mukadiwanga babajjawo nga baleeta abavubuka abato nga gwe bakujjawo nga bakujjawo batono mugenda kugwawo ne famire zammwe kati famire ya Kigundu esaanyeewo. Nge ya Kazini, nge ya Nyakairima, nge ya Nobo Mayombo, nge ya Biraro, nge ya Penko Sikutesa. Zoni ababo nabe njokela kuba jenero. Ezabo ziwedeo, ya Fande Katongo itandika butandisi, okuyitimuka. Mujja kugwawo ne famire zammwe, na ye Uganda tejja kugwawo. I repeat. Era waliwo abakulu mu majja abakimanyiiko be yabadde yabuuliddeko. So lokechi kwisha ne famire ya Kigundu Karuhanga eyali owa koti masho bamu wabutwa Karuhanga famire ne zigwawo kale mujja kugwawo naye Uganda tejja kugwawo. Mwe ne bamusituka busitusi ne musalako Museveni ne mutabaniwe ne mubagamba sit down chini ya ulinzi. Tabula koche mukola kirala kyonna gwe wano nawe wano. Muba mumaze ne wat musobola okukikola. Bayibuli egamba mu Baroma, mu Barumi. Just kukyusa amagezi gammwe kuba majja. Matter of turning like this. Ne mukira kukachana mumugamba tula wansi. Abasajja bajja bulungi abavubuka nga 7-8. Aba Dumbayi. Waziti Dumbayi. Ne bayingira mu State House. Muzeyi bamusangali awo ye. Ne bamugamba muzeyi ovuddeko tukujjeko. Nagamba ne ibanda mwena mwe musanga. Ate government bajijjako bwe batyo. Namwe muleme kusaga muje. Minza nono mwokunja bya nono omutima. Mubadde mugamba muzeyi tukujjeko. Muzi tukujjeko tula wansi va mu ntebe tula wansi. Nabagamba banamunamu ate muleme kusaba. Muzi tukujjeko. Nga ddala muzi bamujjeko. Waliwo yagamba atya make noise. Muzi tukujjeko. Please people make noise because I don't see my son. I don't see my wife. Make noise. Muzi tukujjeko. Bakyusa bukyusa amagezi gaabwe kubeera majja bwe. Ne bamujjako. Mwa
nkugambye mbadi gweddako mufailo yawe mbadi gwe namba 2 katumba amalo ni namba 3 mugenda kugwawo na ya UPDF teja kugwawo Uganda teja kugwawo ata abanyarwanda bajja kugenda oba mubajeko oba temubajeko kati bajjano mutwegatteko Bwe muna agana, senga chigundu ya uli ya bigambo bienzize mugamba. Mwameja minundi jenjo kende ku Air Force wano. Mbade si joge na kuwano. Namu binu mwole ya muse. Nduwachi Museveni alimu wango kujawo a bajeno ba UPDF. Museveni alimu kubeke ingira, ingiri yaba na jibadukamu. Ewiki yoka ewedde ewiki ewedde abana abaduse mu baraksi ye makenke okusinzira ku report yawe abana abaduse mu baraksi ye makenke bawerera ddala abana okusinzira ku report ya fulumye ku lwomukaga ngenda kuzo mwezi asatu gye baleetedde mu 7 ngenda kuzo mwezi asatu ogwokusatu babadde abana makumi ya gundi abana makumi abiri mu mukaga nga balina rank ez'enjawulo nga kuliko ne ba private abasooka wansi wabula report egamba nti balabika besoze eggwanga lya Tanzania kati Museveni asuubira okubanga mulimu bajjeno abamukoleramu aramukoleramu abali mu kukikola kati mweyo sage eyo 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 age narumanya ne sarumanya ekibobbo kiri mu nyumba gendo kinone kiri mu nyumba kale jangwe kiri mu nyumba jangu jangu kiri mu nyumba kale muddeyo kiri mu nyumba abana bongera kubula Naye naalumanya ne saalumanya. Kubanga bajjano muganya okusituka. Abaana kabeekolere ku nsonga zaabwe. Abaana kabeekolere ku nsonga zaabwe. Kati mwe Museveni abamalewo. Familia ya Kigundu. Steven Kigundu. Ekyo kye muwulira kye twawulira nga Frank afudde. Kigundu n'asirika. Kigundu yafa olunaku lwe batta Frank. Naye natamanya. Kati ate wali ya afudde omulala. Mbadi. Ofudde leero. Lweba sensitive ni Kigundu. Loke ekyo olwaleero lw'ofudde. Naye era nga wafa olunaku lwe batta Frank Senteza. Wafa olunaku lwe watta ab'e Kasese. Anti munnange. Abaana ba Nuupu. Be babi. Be bagira. Kakati bo be bafa. Aine chibuza abuze. Yo PDF mchiwulide. Mkugambye gendo ononye bwaba tabadde n'omukozi gwe bayita mole. Na mubiru mole. Mve ku internet. Eyo fayiro. Kayihura ya jirese. Na ajiteka kumeza. Na nyonyoro lugendo runanga weruwede. Nga ba celebrating nga Kigundu okuvaawo. Na ye information ni jiba mutide. Yino wano. Ateri mubu wandiki. Na tongo wali.